Muli ku lifestyle mwebali nyo panga mtu kuberi ansubiri amuli bulungi obulamu bugamba ki mujye bale ko gemukola tubatumide ntubala msako gemuwanga alira yonna banaffe aba triplets ghetto kids basobodo kubanga bavayo ne basalawo omukuru amanyikidwanga teacher ne timu ye nabasigadde bonna basazeewo badizeko nyina omukuru manager teacher ali kuno manager teacher ankwaliriza nyo sebo kale sebo nawe jibale kese oli ku Uganda lifestyle oli ndange waso Emmanuel yeso teacher wangi sebo twala buliddeko kayimba kemwa fulumiriza omchara Rebecca Kadaga yeso mbadde saba abantu obabulireko lwaki mayimbire Rebecca Kadaga kayimba nebidala Ya, atwaindide wetu naibu speaker mama alitua la Rebecca Kadaga. Okay. Akaimba anga katara demo vitu vyakoze. Okay. Ya, vitu vyakoze. Ilanga kaimba kano papa sulika mwebaza papa mwadenge chilabo okubanga tumwebaza okubanga yatuyamba okutasa amakaga fe netuga sasula Tifina chinte sura mwa za tifina chinte sura mwa chona ekyenkana ekintu kyatukolera na bamemba ba parliament kino tusalawo nti omukulu akisipia headinga ati omukulu yakayimba akamunonyeza campaign akawenga demu parliament nikine ekisanja nti embozi bazi jingana wa eso nti mwafunye ku kaseto bukadenga zizibubo Ani ndiye tunafuna sente ya de era twakimuwadde nge kirabo. Okay. Twali sente ya tuwadde byo na video zabadde sente zaffe. Okay. Twali kintu kyonna kye yataddemu. Mm. Okujjako ye akiriza okukiriza na tumugamba tutabobere mu ki? Mu video. Mu video. Nenga twali. Kazi kintu yatuwa transport. Akwala ekamu ye twa shootingira video na tuwa bus. Okay. Ekyo kase. Okay. Ekyo na sente. Ekigambo kimucho nzo kweleza abagizi bamwe mu lockdown je tuli mweno. Waiso? Ekigambo kimucho kacho nzo kweleza abantu nembera abana je bali mu currently. Yeah, right now tugeza ko kubanga tete kenka nyembera ngoma yindi ne tuli mu lockdown ne tucha kola. Mhm. Ndi twe ya ndi hoki na. Tafali ziwa pe. Mhm. Abantu okia mayamba ko weza okuchokulya tuli tuwa tu yanziza. Nenga abana bali bulungi. Bari okay. Okay. Currently chiche muko lechiva mwaka senta katonton. Ya, yeah, ito nina right now tuwe gezako nyoko la manga tu Sky YouTube channel ya fe. Hmm. Ye, ye gezako tuwe zao mpola mpola wakwanya yete nada gulonji. Hmm. Ya, yeah, mtulufu na haka senta haka tuwe zao na inga kwa maika jamatili. Hmm. Ya, yeah, mpozi ne, kwa tunye uchiansi mpoyo mtu na gamba mkwe yuka video. Tugezako kujama kaseta hapa tuwezao sawa zengi. Okay. Yes, tazi nama mtuchi nomu. Hmm. Kwa zani nakuwa kuchokulia, ngao lala spicy, shiba. Hmm. Nama tuwabe nja ulo. Ababa yuko nakuwa isha kuwa debi sawa. Mamu. Tuweanza yeah. Nyo sebo? Mwanyi sebo? Tuweanza sebo. Kari sebo, wina mbrenji mdana. Kari. Oye mamu ita teacher. Daudi Kavuma, manager w'abaana abasobodde okubanga abamaintaininga n'obateekawo. Ekisooka ekyo ekya minisita okubanga ekya Rebecca Kadaga, right honorable okubanga yabadde emiliyoni 10 ekya kyeganye n'agamba situufu. Just yawa transport okulabika nti abatuuseeka muli bagenda bashooting video n'okukkiriza okulabikirako mu video yaabwe. Bano nno bino naba bikoze kumwebaza birungi byabakoledde n'okulabika nti initiative gye twatandika y'okunoonya ssente z'abaana bano okubaddiza ennyumba. Right honorable ya jigala buya kuwata wa MP zibo na wali parliament na wagabuli MP aino kuwata mtuwa labili mweta no kusenteze aziteke kusente zaba na wana to make sure wanti ya wana wane nyumba ili saved elaba achikola ni chikolewa ugeno kumwali zange nyumba esasudwa omukado wali msuka mchikumi wali wangibwa ni wama wali clear di elama kaa ni gada mikono jawe so basa zewo bamudize necho chiewa kulila chukwala wamu kwedoru yimba ni mashootinga video daudi changami di kusente zaabe kubulichimucha awe Nga tebana cha wanza kusasula Right Honorable Rebecca Kadaga okusinga omukulu oluyimba alikozese mu campaign ze. Rebecca Kadaga agenda avuganya side ze okamuli. Gyagenda okuvuganyiza mu kulabika nti anoonya obwa parliament. Nze wasomanira.